tugenda okugabana wamu. Tuwe omukisa okutegeera ate n'okuva wano nga tujuzibwa nate okutambula nga tuweesa erinnya ly'ekitiibwa. Ebyo tubisaba nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Tuule. Njagala okutwala omukisa guno okwegatta eddoboozi lyange ku ly'omusumba okubaaniriza ne bamaama abasumba bali wano. Maama Mulinde mulabyewo, nnyabo ssonyi kulaba. Maama Ngabirano naye waali Charity. Ate ndowooza maama Aneti Mpagi naye waali. Twebaza Katonda olw'obulamu ate era tumwebaza olw'abannaffe abatambudde ne bagenda mu kujjukira bannaffe abajulizi. Kuliko eyo ate twebaza Katonda eyabawa obuvumu ne bayimirira olw'okukkiriza. Njagala njabane nammwe ekigambo Katonda kyatadde ku mutima gwange enkya ya leero, nga tugenda kyesigamya nnyo ku kitabo ky'Okuva kye bayita ekitabo kya Musa ekyokuva, okuvaawa mu busibe okugenda wa mu nsi ensuubize ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Okuva, Exodus. Ebigambo byonna ebiri mu kitabo ekyo birungi era byandibadde bikwataganira ddala n'ebyo bye njagala Katonda ayogere nammwe enkya ya leero, naye olw'obudde tetusobola kukisoma chapters ezo zonna oba ssuula ezo, naye tujja kusomako emu. Naye mbeegayirira nti nga muzzeeyo eka, kwata Bayibuli yo oddemu okisome olabe ki kye tuyigira ku bannaffe bano, kye twandibadde tukola oba tetukola. Chapter eno oba essuula eno e17 omulamwa gwe njagala tunokoleyo guli okutambula obulamu bw'obukristaayo mu ddungu. Wali otambuliddeko mu ddungu? Oyinza okuba tewagenda mu Sahara oba tewagenda mu Kalahari oba tewagenda waliwo amadungu geeyo gye bagamba eyo walawalako eyo, naye waliwo eddungu eriyinza okusanga mu nju yo oba ku mulimu gwo oba eriyingirira famire yo. Mazima n'otambula ng'olaba abalala banywa balya, bali mu abundance, bali mu kugabirirwa okungi, naye nga ggwe oli mu ddungu. Omukristaayo biki ebiyinza okumukema, byayinza okugwamu ng'ali mu ddungu, n'ebyo byeyandibadde weeyeewala ng'ali mu ddungu. Kasome ekitabo ekyo eky'Okuva essuula e17. Nja kusoma n'olunyiriri olusooka. Wagamba nti ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne batambula okuva mu ddungu erya Sinaayi oba Siini. Siini lyali ddungu. Nga bagenda basula nga Mukama bwe yabalagira. Ne basiisira mu Lefedimu, naye nga tewaliyo mazzi ga kunywa. Abantu kyebava bayombesa, ako kakubeko olunyiriri kasazeeko. Abantu kyebava bayombesa ni Musa. Ne boogera batya? Ne boogera nti tuwe amazzi tunywe. Bamusabye? Nedda, bamulagira tuwe amazzi tunywe. Musa n'abagamba nti lwaki munnyombesa nze? Lwaki mugeza Mukama? Why are you testing the Lord? Lwaki mugeza? Olunyiriri olwokusatu negamba nti abantu ne baba n'ennyonta eyo ey'amazzi. Abantu ne beemulugunyiza Musa, sikasazeeko ako, ne beemulugunyiza Musa. Ne boogera nti lwaki watujja e Misiri okututta ffe n'abaana baffe n'ebisolo byaffe n'ennyonta? Lwaki? Bamubuuza. Okutujja e Misiri twali tunywa amazzi, twali tulya emmere, twali tulya ennyama, ne tukuta, otulese mu ddungu n'abaffe bonna obattire mu ddungu n'ennyonta. Musa n'akaabirira Mukama
Musa akoze atya? Ye teyeemulugunyizza n'akaabirira ani? Mukama. Ng'ayogera atya? Ng'ayogera nti n'abakola ntya abantu bano? Balulako katono bankuba amayinja. Edda omuntu eyakubwanga amayinja aba asaliddwa omusango gwa kufa. Naga babulako katono bankuba amayinja. Mukama n'amugamba Musa nti yita mu maaso g'abantu otwale wamu naawe ku bakadde ba Isirayiri, the elders, n'omuggogo. N'omuggogo gunzijukiza Zabbuli ya 23. Olugaalo n'omuggogo ebinsanyusa. Genda n'omuggogo gwe wakubya, amujjukizza gwe wakubya omugga ogwa Nayiro, mugujjukira, yagukubako amazzi ne gafuuka musaayi, Abamisiri ne babulwa ekyokunywa. Kati amugaye gukwate, n'agukwata, ogukwate mu mukono gwo ogende. Olunyiriri lw'omukaaga, laba nze naayimirira mu maaso go eyo ku lwazi ku Kolebu, naawe onookuba olwazi amazzi ganaavaamu abantu banywe. Olunyiriri n'alyoka n'akola bw'atyo. Ani akola bw'atyo? Musa. N'akola bw'atyo mu maaso g'abakadde ba Isirayiri. Ekyamagero kino yayita abakadde, let them babeere bajulizi, banywe basobole okutegeera nti Katonda afaayo era akola. Kyeyava abayita bano ba witnesses, abajulizi, bajje balabe. Era bagamba nti mu maaso g'abakadde n'akuba ku mazzi. Era olunyiriri lw'omukaaga, laba n'ayimirira mu maaso g'oyo ku lwazi Kolebu. N'akola bw'atyo Musa mu maaso g'abakadde ba Isirayiri. Olunyiriri lw'omusanvu nalugamba nti n'atuuma ekifo ekyo erinnya Massa ne Meriba olw'okuyomba kw'abaana ba Isirayiri n'okuba nga baageza Mukama testing, nga boogera nti Mukama ali mu ffe nanti ki? Waali wano akola afaayo oba taliiwo? Waliwo nzijukira entalo ezaabeerera wano ez'omusanvu-mu-9 olw'Abatanzania sabasaba n'olw'abanaffe abakuta obuyinza kakati olwali olw'abayeekera ebiseera ebyo, ng'abantu bagamba fayiro ya Uganda Katonda yagikola ki? Yagiggalawo. Katonda tafaayo ku Uganda. Abaaliwo mu biseera ebyo mujjukira nga baga Katonda akoze atya? Ne bano mu ddungu baatandika okubuuza, tebalaba mazzi. Katonda akoze atya? Abeerabidde. Katonda aliwa? Where is God? Nga tulumwa ennyonta, ng'enjala etuluma, tuli mu ddungu. Katonda aliwa? Babuuza. Njagala okubajjukizaako katono ti abantu bano ababuuza Katonda aliwa, ennyonta teyatandikira wano baluma. Baali nga bafiira e Misiri, nga bafanga abaddu. Katonda n'ajjukira ekisuubizo kye yawa omwana we, omuddu we Musa, Ibulayimu, n'amugamba nti ensi eyo gye nnaakutwala erisikirwa abaana bo n'abaana b'abaana bo. Naye kaakati ng'alaba be yagamba okugisikira bali mu busibe mu Misiri, bakaaba basinza bakatonda be batamanyi. Katonda n'ajjukira ekisuubizo. God is always faithful to his promises. N'agamba wadde abaana bano Abayisirayiri, abaana ba Ibulayimu tebantegeera bulungi, naye ku lw'ekisuubizo kye nakola eri Ibulayimu, kankwate Musa ono gwe mmaze okuyisaako mu ddungu, n'alaba obuzibu bw'eddungu, mukwate muggyeyo, muzzeeyo e Misiri gye yadduka, akole omulimu gw'okuggya abaana ba Isirayiri mu nsi ey'obuddu. Era bwe yali amuyita mu ssula ey'okusatu olunyiriri lw'omusanvu, Katonda yagamba mu lunyiriri lw'omusanvu naga Musa, mpulidde okaaba kw'abantu bange, ndabye okubonaabona kwabwe, ntegedde abo ababakozesa abakola obubi bye babakola, nzise, I've come down. Sijukira oluyimba olwaga nti yassa omukono gwe yenna annyimusa kyenva mwagala ennyo. Yesu bwe yawulira okukaaba kw'abaana ba Isirayiri, bazzukulu ba Ibulayimu, waggulu teyasigalayo naka. Waliwo okukaaba omwana wa Katonda kwokola nga tekujja kuleka Katonda waggulu
ng'alina okukka mu mbeera yo n'aleetawo enjawulo. Abazadde abali wano, bamaama bataata, nga wali obadde n'omwana n'akaabira mu kisenge, ffe tujjukira omwana waffe yasooka bwe yakaaba nga tuli mu ddeyiro nga tuli mu kisenge, ne muba mulina kasoopu, twalabanga busoopu, waliwo kaliviera, temwakalabako kaliviera, nga okalaba oli kuli, naye omwana bwe yakaabanga bw'ati, ffenna nga tusituka. Asookayo yenjawulo, naye ffenna tukola ki? Kubanga omwana akoze atya? Waliwo abantu ayinza okukaaba n'otamanya nti waliyo n'akaaba, naye omwana wo bw'akaaba, you can't ignore that cry. Omwana gw'oli mwana wa Katonda, bw'okaabirira Katonda n'omukaabirira ng'omwesiga, tayinza butawulira kukaaba ako. Amiina. Tayinza butawulira. God cannot ignore your cry. Bwe yawulira abaana ba Isirayiri nga bakaba, yakka kusaba saba. Naawe waliwo ky'okaabirira, Katonda akke mu mbeera ye ate aleme kulwawo mu linnya erya Yesu. Amiina. Mu ssuula ey'okusatu ng'amaze okuyita Musa agenda anunula abaana ba Isirayiri, bwe baama tekyali kyangu. Falaawo yali akalambidde. Falaawo n'afuna ebizibu bingi nnyo n'okufa kw'abaana ababereberye n'ebisolo byonna ne bifa. Paka Falaawo yaga mugende. Abayisirayiri ne balaba ebyamagero Musa bye yakola okukkirizisa Falaawo okubata bagende. Lwaki baali bagenda? Katonda yali abatwala mu ddungu lwa nsonga eno, ate eyinza okuba nga naawe ekwatako. Bamutegeere, bamusinze, bamwesige. Abateekateeka, yali abateekateeka okufuuka eggwanga eritali lyaba baddu, n'eggwanga ery'abaana ba Katonda, abakulemberwa Katonda. Oluzungu bagiyita theocracy. Baali tebagenda kukulemberwa bakabaka bano ab'abantu, baali bagenda kukulemberwa kabaka wa bakabaka, the king of kings who sits in heaven. Yali agenda obbakulembera. Baali bagenda kufuuka ggwanga lya njawulo nnyo. Era bino bye baasaba nti tuwe kabaka, baabisaba luvannyuma mu Samwiri ndowooza eky'olubereberye essula ey'omunaana. Naffe tuwe kabaka. Katonda yali agenda okubeera kabaka waabwe. Naye ekyewuunyisa, obulamu obw'eddungu bwe baamala okutuuka ku nnyanja emyufu, tebalina we bayita. Batunula emabega, abasajja Abamisiri babagoberera n'amagaali. Kubanga abasajja Abamisiri bwe beddamu ne bagamba, bano ababadde batukolerera bagenda batya, tubakomyewo, baddemu batukolere bafuuke abaddu baffe. Kaakati ne batandika obbagoba, oba se kyo baba tebadda, tubatta bussi. Kaakati bano baalaba, Abayisirayiri bwe baalaba nga Abamisiri babagobera, ne beeraliikirira. Ne bagamba, tebaagamba, ne beemulugunyiza Musa. Lwaki watuleese wano? Laba bagenda kututtira wano, kubanga wano tewali kkubo. Musa kiki kye yakola? Yagenda bugenzi wa Katonda, n'amutegeezaako n'amukoola n'amugamba, Mukama, abaana bano bayikole batya? N'abagamba nti ate batya? Bagende mu maaso. Kwata omuggo ogwo gwe nakuwa, kuba ku mazzi gagenda kuba ekkubo. Musa n'agenda n'abagamba, baali temutya Abayisirayiri abo ababagoberera, temujja kuddayo kubalabako nate. Katonda naawe akolera ekyamagero nti ababadde bakugoberera nga bakugoba okuzza emabega, omwaka guno gunaggweerako oleme kuddayo kubalaba nate mu linnya erya Yesu. Amiina. Let your enemies disappear as the Egyptians who were pursuing the Israelites disappeared. Kyo kyabeerawo. Bano abaali bagoberera abaana ba Isirayiri, Musa bwe yakuba ku mazzi, amazzi ne gakola ki? Ne geeyawulamu. Ne bayitawo ne gakola ebisenge n'ebbali n'ebbali. Ne bayita si mu bitosi, si mu luzizi olutonotono, ne bayita ku ttaka kkalu. Katonda akuba ekkubo awatali kkubo. Amiina. Ne basala ne bagwa eruuyi eri, naye baba baakagwayo we bali. Ng'era ne bano balaba nti wano Bayisirayiri we bayise n'abagobagoba we bakola ki? We bayita ne beeraliikirira. Naye bonna baba batuuse, Abamisiri nga batuuse mu nnyanja wakati, amazzi ne gakomawo ne gamira abalabe ba Isirayiri. Bwe batyo n'ababo bwe banaamiribwa mu linnya lya Yesu. Amiina. Bonna, waliwo abaawonawo, tewaali n'omu. Bonna abajja babagoberera
bonna baagwa mu nnyanja emyufu n'amagaali gaabwe. Amazzi agawonya abantu ba Katonda ge mazzi agawonya abalabe baabwe, ge mazzi agasaanyaawo abalabe baabwe. The water that saved them is the very water that destroyed their enemies. Waliwo Katonda kyagenda okukozesa okuwonya kifuuka obulabe eri abalabe bo. Amiina. Omuggo ogwo, your rod and staff. Mujjukire omuggo ogwo gwe gwalemesa bali okunywa amazzi ne gafuuka musaayi. Tusome wano mu ssuula ye-17 yakuba ku lwazi ne muvaamu amazzi ate ag'okunywa. Abaali tebalina mazzi ne bafuna amaki. Gaava mu ki? Gaava mu nsulo? Mu lwazi. Yesu lwazi olwase kande kwekengabukwe. Amiina. Yesu lwe lwazi oluki? Olwo lwe baka amazzi ag'obulamu ne gakola ki? Yaga nti abanywa ku mazzi gano tebalirimwa nnyonta na ki? Ate njagala okubazayo emabega katono tibaali bakatambulako katono nga bamaze okulaba nga Abamisiri bamiriddwa ennyanja ate nga bo ennyanja ebawonyezza ebalokodde. Baali batambulako katono ennyonta n'ebaluma. Enjala ne bakola ki? Enjala bwe baluma ne bagamba nti Musa. Ne bamusaba? Tebamusaba. Lwaki watujje e Misiri? Tubadde tulya ennyama, tubadde tulya emmere ne tukkuta. Kati otuleese wano n'abaana baffe n'ebisolo byaffe tufe enjala, ogenderera kututta? Musolooza teyawulira bubi. Omusajja eyagenda mu maaso ga Falaawo bwe yali adduse n'awaayo obulamu bwe n'arisikinga. Kaakati bajje mu busibe bamugamba otuleese kututta. Obulamu mu ddungu, abantu they don't communicate. Wabeerawo obutakwatagana mu ndowooza. Oli alowooza kiri, ono alowooza kino. Wabeerawo obutategeeragana. Abantu boogeraganya naye tebategeeragana. Abafumbo boogeraganya naye tebategeeragana. Abakozi ku mulimu boogeraganya naye tebategeeragana. N'abaana ba Katonda oluusi mu kkanisa buli omu ayogera naye nga teri ategeera munne. Teri akola ki? Bwe mubeera mu ddungu nga temutunuulidde Katonda tewaba ategeera munne, buli omu ategeera bibye. Tewabeerawo unity of purpose, buli omu agoba kikye. Bano enjala gye baasinga okulumwa ennyo waakiri bagamba tuddeyo e Misiri babeere abaddu. Ne bagamba ne Katonda kubanga bwe beemulugunyiza Musa nga bwe munaalaba Musa bwe yabagamba. Bwe beemulugunyiza Musa Katonda gwe yasindika, tebeemulugunyiza Musa, beemulugunyiza ani? Era waliwo Musa bwe yabaga nti bannaaye lwaki munneemulugunyiza nze ne Katonda? Temwemulugunyiza nze naye mwemulugunyiza ani? Kubanga Katonda ye yantuma. Sinze neetuma nzije mbajje e Misiri. Wabeerawo obutakkaanya. People cannot speak the same language. People cannot have unity of purpose. Everybody pursues his own way in the desert. Kubanga abantu bwe babeera mu ddungu batunuulinya nnyo lubuto lwabwe. Twalyanga ne tukkuta. Twalyanga emmere n'ennyama ne tukkuta. Waakiri tuddeyo e Misiri. Mwali mulabyeko omuntu nga yasaba n'asaba Mukama n'amuwa obufumbo. Omwami ne batandika obutategeeragana. Naga oba kanzireyo mu kyalo, waliwo eyali anjogereza eruyi eyo. Oba kanzireyo kubanga maama ebiri wano omusajja yatamiira, omusajja yafuluuta, omusajja yatakulekera ssente, omusajja yayomba, nayombera ne kasabbuuni ak'ekitundu, nayombera n'omunnyo eryo ddungu. Eryo ki? Era ogenda okulaba ng'omuntu abadde mu maka ge
naye olwokubanga asanzeyo eddungu n'agamba waakiri kanzireyo eri. N'addayo gye yasookera n'anoonya ku banne be yasomanga nabo, n'anoonya ku be baazanyanga nabo ku kyalo, n'anoonya ku gwe yasomako naye eyalabikanga mu biseera ebyo eyali andibadde nga amwagala. Abantu baddayo n'alowooza okambiveemu. People prefer to go back when they find the desert. Abamu obutategeeragana obwo obulaba nga bali mu ddungu, buli omu ayogera lulimi ki? Lulwe. Omwami bw'agamba ku mukyala, senga ofumba eno emmere bweti ne bweti n'obigatta bwoti biyinza okuwooma. Anti waliddeko mbamalaaya bo, dirayo ddala maama oli, ate ffe abafumba ebitawooma, ate maama ffe tunaakola tutya? Omukyala bw'agamba ku mwami, timunnange nno kagundi kaffe kali wali ke mutulima kasooli ka puloti, senga tuteekamu obuzigo tuyinza okujjamu ku ssente, naffe nitufunako ku kasente akeeyamba. Abagagga walekayo baaki ofumbirwe enze? Anti olaba kati siina se, kale genda. I was simply suggesting that we can do much more. Buli omu tategeera mu ki? Omusajja Musa ne Katonda baawaayo byonna ebyabwe. Musa n'awaayo obulamu bwe kununula baana ba Isirayiri abatwale mu nsi ekola ki? Ensuubize ekulukuta amata n'omubisi gwaki? Bwe baasisinkana enjala nga bali mu ddungu, baagamba Musa, otuleese kututta. Era ne baagala okumukuba amayinja. They want to kill him. Abantu mu ddungu balowooza ku kufa. Mu ddungu teri yeesiga munne. Abamu abasasula kati n'abasirikale ababakuuma, osasula omusirikale okukuuma naye tomwesiga, noga kati oziseewo waaki? Mwebazemu abaana ba Katonda abalina Katonda gw'omwesiga n'abakuuma, ate bakatabongoota. Amiina. Bwe baatuuka bayomba buki? Musa bamugamba ne bamuyombesa, otulese wano kututta. Bamaze okufuna emmere, kubanga emmere yagwa mu ddungu, ne balya ne bakuta. Bwe batuuka awatali mazzi ne bamuddamu anko. Ku luno tebeemulugunya, bayomba buki? Buyombi. Era bagamba kubanga bayomba, ekifo ekyo we bayombera Musa kyeyava akituuma Meriba. Ekifo ekyo we baakemera Mukama Katonda ne beebuuza, kati Katonda oliriddawa? Kyebava bakituuma Massa. Mubikule Zabbuli ey'E95 olunyiriri lw'omusanvu. Swanguye mangu kubanga obudde bugenderera. Mulabyeyo abayimbi bano batera okiyimba nga ye Meriba, nga ku lunaku lw'e Massa mu Lukoola bajjajja mwe bankema. Wangi? Ne bangeza. Musa ani alabawo? Wangi? Oh, Jesus. Zabbuli 95 olunyiriri lw'omusanvu. Kansomeyo ndo. Lugamba bwe lutata. Nti leero obanga munaawulira eddoboozi lye, temukakanyaza mitima gyammwe. Temukakanyaza mitima gyammwe. Abayisirayiri bakakanyaza emitima mu ddungu, emitima gyakaluba. Nga Meriba. Nga ku lunaku olw'Emasa. Ng'Emasa. Mu ddungu. Bajjajja bammwe bwe bamukema. Ne bamugeza. Ne balaba omulimu gwange. Ne balaba ki? Omulimu gwange. Kyenava? Emyaka 40 nanyiikaliranga emirembe giri. Nanyiikalira, n'asunguwalira emirembe egyo. Ne njogera nti be bantu abakyama mu mitima gyabwe, so tebamanya makubo gange. Ne balemererwa n'okumanya amakubo ga Katonda mu ddungu. Kyenava ndayira mu busungu bwange. Alayira mu busungu. Katonda alayidde mu busungu, aleme kulayirira ku ggwe mu busungu mu linnya lya Yesu. Alayidde nga tebaliyingira mu kiwumulo kyange. Tebaliyingira mu kiwumulo kya Katonda. They'll never reach the promised land. Abooluganda teri ayagala kubeera mu ddungu, abantu gye bayombera n'omunnyo. Teri ayagala kubeera mu ddungu nga tolaba na mikwano, n'abakusemberera nga nabo tobeesiga. Edda obwesige
twabusanganga nnyo mu kkanisa naye ne kaakano mu kkanisa waliwo abantu abamu nga buli lwabeerawo okuŋŋaana okwawamu mu kkanisa nga waliwo okulya nga olya nga nasiibye tategeera bulungi bye mugenda muwa. There's suspicion even in the church. Abantu teri yeesiga munne mu ddungu, abantu batatunuulira Katonda teri yeesiga munne. Omwami teyeesiga mukyala. Nawulirako juzi bino ebyakasiwukira ng'omukyala yakuluka ate olukwe olwatta omwami we n'amuwa ne ku butwa ne bugaana okumutta. Omwami akweka ebyapa n'omukyala azimba obuyumba bwe abukweka eyo bbali, teri yeesiga munne. N'abaana tebeesiga bazadde baabwe, ne mu kkanisa n'abaawule tebeesiga, n'abasumba tebeesiga, n'abakristaayo tebeesiga baawule baabwe n'abasumba baabwe. Teri yeesiga munne. Lwaki? Kubanga mu ddungu buli omu atunuulira lubuto for God and my store. Baakakanyaza emitima gyabwe ne bagezesa Katonda, ne bayombagana bokka na bokka ne bayombesa ne Katonda. Abantu bayomba ne bayombesa n'ani? Mw'oli mu ddungu waliwo ababeera mu ddungu ng'alindirira. Naye bw'oba toyagala kulindirira nnyo mu ddungu, omanyi bwe kitegeeza okulindirira? Oli ng'ali awo amaze okusoma myaka 3 alindirira mulimu. Oli ng'amaze okusoma ataddeyo application alindirira, ali mu ddungu lyakulindirira na application oba bamugamba tukuwadde oba nedda. Oli ng'ali mu ddungu, omwana ow'obuwala ayagala bufumbo alindirira, alabika ng'ali serious ndabeera ate n'abivaamu. Agenda okulaba ono alinga ali serious ate n'ayeekuba. Alindirira. Waliwo ali mu bufumbo ng'alindirira ekirabo eky'omwana nga kibuze. Mu ddungu wabeerayo okulindirira. Ate okulindirira bw'oba onoolindirira Mukama waffe teweemulugunya. Omuntu ng'onoova mu ddungu ekiseera gw'okisalawo gy'okoma butategeera lwaki Katonda akutadde mu ddungu, ekiseera ky'omala mu ddungu gye kikoma okubeera obuwanvu. Ate laba nti bano abaana ba Isirayiri bwe baalemererwa okutegeera lwaki Katonda abatutte mu ddungu, kubanga mbagambye nti yabatwalayo kubafuula eggwanga erikulemberwa Katonda n'okwesiga Katonda. Baalemererwa okwesiga Katonda bwe yabaga nti mugende mukette ensi gye ngenda okubawa. Baakoma baga nti eyo tesoboka kutwalibwa kubanga abaliyo bali basajja bannaggwano, ffe tubadde nga buseenene mu maaso gaabwe, tubadde nga mayanzi maaso gaabwe. Ne baga tekisoboka wadde waliyo ebibala bingi wadde ettaka ggimu, naye gali agasajja tetuyinza kulwanagana nago. Katonda nga tebamwesiga okuggyako babiri bokka, Kalebu ne Yoswa. Era kubanga baalemererwa okukkiriza nti basobola okutwala ensi ensuubizo ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki, kubanga baatya abantu bali, bonna baabulira mu ddungu, bonna baafiira mu ddungu, baafiira mu musenyu, baafiira mu nsi erimu emisota, baafiira mu nsi enkalu, baafiira mu nsi ey'okwetaaga, baafiira mu nsi ey'ennyonta, baafiira mu nsi ey'olukoola, kubanga baalemererwa okutegeera lwaki Katonda batutte mu ddungu ne bamwesiga. Abeesiga Katonda baali babiri bokka, Kalebu ne Yoswa, be baayingira mu nsi ensuubize. Abooluganda, eddungu tetulyagala kulibeeramu. Oyinza okubeera mu ddungu ng'olinga oli wekka, mulimu emisota, mulimu ennyonta, mulimu okubulwa, mulimu ennyombo. Ogenda okulaba nga ne famire mulwanagana mwekka na mwekka, abaana muli taata mulwanagana naki mwekka na mwekka. Ki ekibalwanyisa? Poloti ya 100 ku 100, buli omu agyagala. Ki ekibalwanyisa? Anti oli yatutte akamotoka, ffenna tukaagala, kubanga buli omu afa ku lubuto lwe. Mu ddungu Katonda ayagala kukuyigiriza kusaba. Katonda aba akuteekateeka okukwata ku buwanguzi obunene. Katonda aba akuteekateeka okuyingira mu nsi ensuubize. Owooluganda tokoowa. Buli lwolaba ebikusoomooza mu ddungu, ekikulu kusaba. Buli lwolaba ebikusoomooza mu ddungu, sula amaaso go. Zabbuli 121 yaga nti nayimusa amaaso gange eri ensozi, okubeerwawo kwange kulivaawa? Okubeerwawo kwange kuliva eri Mukama Katonda yakola eggulu naki? Kati ate tumwemulugunyiza bwemulugunyiza mu kifo ky'okugenda mu maaso ge ne tusaba. Mu ddungu abantu tebasaba kasita tebasitula maaso gaabwe kutegeera Katonda. Babeera mu kwemulugunya, babeera mu kuyomba. Okumanya abantu ba Katonda b'amaanyi nnyo, tebatenda kuyombesa Katonda. Tebatenda kubuuza, God, where are you now? Tukema Katonda. Eddungu zibu. Eddungu abantu bayombera n'omunnyo. Omwami atuuka waka omunnyo mugulya buli,
omunyo mugukola mutya, omunyo ogugwawo mutya. Tunuulira Katonda, toyomba. Katonda ajja kuyisa mu ddungu eryo akutuuse mu nsi ensuubize ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Yoswa yagiyingiramu, baali banaatera okugituukamu, waaliwo ebisenge baziiza okuyingira mu nsi ensuubize, ebisenge ebyali byetoolodde Yeriko, ebisenge bye by'Yeriko. Katonda avuga nti byetoolole bwetooloozi, ne beetoolola ebisenge ne bimenyeka ne bayingira mu nsi ensuubize. Nkusabira mwana wa Katonda oleme kufiira mu ddungu. Amiina. Katonda akuyamba olinnye mu nsi eki ensuubize. Katonda akuyamba okwate ku buwanguzi bwo. Katonda akuyamba ennyu gy'obadde opangisa ogiveemu ng'ogenda mu yiyo. Katonda akuyamba edduuka ly'obadde opangisa oliveemu ng'ozimbye eriryo. Katonda akuyamba abaana bo bafumbirwe. Katonda akuyamba olabe obumukisamu n'abo baana bo. Katonda akuyambe mwana gwe yamaze okusoma. Katonda emirimu gikunoonye ove mu ddungu. Amiina. Waliwo omusajja eyagamba nti ndi mu ddungu, ebyange biranga ebikoze bitya, ebiringa ebyesibye. Mwali muddeko oluyimba olwo? Omusajja ono amanyi okuluyimba. Ndi mu ddungu. Give us the key. Oba olumanyi tuyimba namu naawe, owuli omusajja ono ye yakola atya ng'ali mu ddungu. Ebizibu byange tewali wayamba, laba nsigaza Katonda wange kuba yeye yantonda. Obanga yawonya hano obugumba nange kaŋŋume. Tondeka Mukama gwe ssuubi lyange, gumitte ku kigambo kyo kye kinamponya. Laba bwe ntambula bwenti mu kisikirize ky'olumbe, Mukama yawonya Danyeri empologoma nange mponya. Noonya tokweka maaso, noonya laba omukwano gwo nange. Kwene kulukuta Yesu belekome. Tondeka Mukama gwe ssuubi lyange, gumitte ku kigambo kyo kye kinamponya. Laba bwe ntambula bwenti mu kisikirize ky'olumbe, Mukama yawonya Danyeri empologoma nange mponya. Sikiriza ky'omukono gw'Omukama tekulema, kiraba kunoonya bamala ne bakulaba. nange si gwe mumanyi Mukama ntunulidde gwe. Owonya abalala nange mponya. Tondeka Mukama gwe ssuubi lyange, gumitte ku kigambo kyo kye kinamponya. Laba bwe ntambula bwenti mu kisikirize ky'olumbe, Mukama yawonya Danyeri empologoma nange mponya. Noonya tokweka maaso, noonya laba omukwano gwo nange. Njagala nkwate nk'omulagiro gwo, kye nakwene kulukuta Yesu
lyange umidde ku kigambo kyo kye kinamponya laba bwe ntambula bwe nti mu kisikirize ky'olumbe Mukama yawonya Danyeri empologoma nange emponya kye kinamponya laba bwe ntambula bwe nti mu kisikirize ky'olumbe Mukama yawonya Danyeri empologoma nange emponya tondeka Mukama gwe ssuubi lyange umidde ku kigambo kyo kye kinamponya laba bwe ntambula bwe nti mu kisikirize ky'olumbe